okubala essuula 33 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Bino bye biragiro eby'abaana ba Isirayiri bwe baava mu nsi y'e Misiri ng'eggye lyabwe bwe lyali wansi w'omukono gwa Musa ne Alooni. Musa n'awandiika okusitula kwabwe ng'ebiramago byabwe bwe byali olw'ekiragiro kya Mukama, era bino bye biramago byabwe ng'okusitula kwabwe bwe kwali. Ne basitula e Lamesesi mu mwezi ogw'olubereberye ku lunaku olw'15 olw'omwezi ogw'olubereberye, ku lw'ekyokuyitako nga kuwedde abaana ba Isirayiri ne bavaayo n'omukono ogwagulumizibwa mu maaso g'Abamisiri bonna. Abamisiri bwe baali nga bakyaziika ababereberye baabwe bonna Mukama be yakuba mu bo, ne ku bakatonda baabwe Mukama n'awalana emisango. Abaana ba Isirayiri ne basitula e Lamesesi ne basiisira e Sukkosi. Ne basitula e Sukkosi ne basiisira e Yesamu ekiri ku mabbali g'eddungu. Ne basitula e Yesamu ne badda ennyuma okutuuka e Pikakirosi ekyolekera Baali Zefoni, ne basiisira okwolekera Migudooli. Ne basitula e Kakirosi ne bayita wakati mu nnyanja ne bayingira mu ddungu. Ne batambula olugendo olw'ennaku 3 mu ddungu ery'e Yesamu ne basiisira mu Maala. Ne basitula e Maala ne batuuka e Erimu, era mu Erimu waaliwo ensulo z'amazzi 12 n'enkindu 7 ne basiisira eyo. Ne basitula e Erimu ne basiisira ku Nnyanja Emyufu. Ne basitula okuva ku Nnyanja Emyufu ne basiisira mu ddungu Siini. Ne basitula okuva mu ddungu Siini ne basiisira e Dofuka. Ne basitula e Dofuka ne basiisira e Yalusi. Ne basitula e Yalusi ne basiisira e Lefidimu awataali mazzi abantu okunywa. Ne basitula e Lefidimu ne basiisira mu ddungu lya Sinaayi. Ne basiisira e Kiberosukataava. Ne basitula e Kiberosukataava ne basiisira e Kazerosi. Ne basitula e Kazerosi ne basiisira e Lisuma. Ne basiisira e Limonipereezi. Ne basitula e Limonipereezi ne basiisira e Libuna. Ne basitula e Libuna ne basiisira e Lisa. Ne basitula e Lisa ne basiisira e Kekerasa. Ne basitula e Kekerasa ne basiisira ku lusozi Seferi. Ne basitula ku lusozi Seferi ne basiisira e Kalada. Ne basitula e Kalada ne basiisira e Makerosi. Ne basitula e Makerosi ne basiisira e Takasi. Ne basitula e Takasi ne basiisira e Teera. Ne basitula e Teera ne basiisira e Misuka. Ne basitula e Misuka ne basiisira e Kasumona. Ne basitula e Kasumona ne basiisira e Moserosi. Ne basitula e Moserosi ne basiisira e Beneyakani. Ne basitula e Beneyakani ne basiisira e Kolukagidugaba. Ne basitula e Kolukagidugaba ne basiisira e Yolubasa. Ne basitula e Yolubasa ne basiisira e Yabulona. Ne basitula e Yabulona ne basiisira e Ziyonigeba. Ne basitula e Ziyonigeba ne basiisira mu ddungu Ziini ye Kadesi. Ne basitula e Kadesi ne basiisira ku lusozi Koola ku mabbali g'ensi ya Edomu. Alooni kabona n'alinnya ku lusozi Koola olw'ekiragiro kya Mukama n'afiira okwo, abaana ba Isirayiri nga baakamaze emyaka 4 okuva mu nsi y'e Misiri mu mwezi ogwokutaano ku lunaku olw'olubereberye olw'omwezi. Era Alooni yali yaakamaze emyaka 123 bwe yafiira ku lusozi Koola. N'Omukanani kabaka w'e Yaladi eyatuulanga ebukiika obwa ddyo mu nsi ya Kanani n'awulira abaana ba Isirayiri nga bajja. Ne basitula okuva ku lusozi Koola ne basiisira e Zalumona. Ne basitula e Zalumona ne basiisira e Punoni. Ne basitula e Punoni ne basiisira e Yobosi. Ne basitula e Yobosi ne basiisira e Lyabalimu ku mabbali ga Mowabu. Ne basitula e Lyabalimu ne basiisira e Dibonugadi. Ne basitula e Dibonugadi ne basiisira e Yalumodibulasayimu. Ne basitula e Yalumodibulasayimu ne basiisira ku nsozi Abalimu okwolekera Nebo. Ne basitula okuva ku nsozi Abalimu ne basiisira ku nsenyi za Mowabu ku Yoludaani e Yeriko. Ne basiisira ku Yoludaani okuva e Besu Yesumoni okutuuka e Yaberisitimu mu nsenyi za Mowabu.
Mukama n'agamba Musa mu nsenyi za Mowabu ku Yoludaani e Yeriko nti, yogera n'abaana ba Isirayiri obagambe nti, bwe mulisomoka Yoludaani nga muyingira mu nsi y'e Kanani, kale muligobamu bonna abatuula mu nsi mu maaso gammwe, ne muzikiriza amayinja gaabwe gonna agaliko ebifaananyi, ne muzikiriza ebifaananyi byabwe byonna ebifumbe, ne musuulasuula ebifo byabwe byonna ebigulumivu, era mulirya ensi ne mutuula omwo, kubanga mwenjiwadde ensi okugirya. Era mulisikira ensi n'obululu ng'enda zammwe bwe ziri. Abayinga obungi mulibawa obusika okusukkiriza, n'abatono olibawa obusika okukendeezaako, wonna wonna akalulu we kaligwira omuntu. Kale we waliba awawe, ng'ebika bya bakitammwe bwe biri bwe mulisikira bwe mutyo. Naye bwe mutalikiriza kugobamu abo abatuula mu nsi mu maaso gammwe, kale abo be mulisigaza ku bo banaabanga ng'ebifumita mu maaso gammwe era ng'amaggwa mu mbiriizi zammwe, era banaabateganyanga mu nsi gye mutuulamu. Awo olulituuka nga bwe nali ndowooza okubakola bo, bwe ntyo bwe ndibakola mmwe.